Yes, kuu PROJOURN media atumwa tuye omukulu Segirinya Amasasi avuddeyo neyegayirira abatemu basobola kubanga ate mwatuye bamulekera obulamu ebigambo bye bibadde bikwasa ennaku yaddate abamu bibadde bibasesa naye nga ye akyatudde nagamba nti musoke mundekere obulamu kamukutereko omwewulireko omupya subscribinga tweyongereyo Baganda bange abakuba abantu amasasi kannange bumu bamula ekirowoozo ekikuba Segirinya bambi mu kigeni badde mukomera emyaka ebiri obwana bwange buto tewali ayamba mu famire nze ndimu olwekyo mbegayiridde wabaawo ekirowoozo kyonna obanga gwe balina gwe bakiwadde kasajja ako tubakube Bambi kwegayiridde funamu ekisa mu mutima bameti akasajja kano nga kabonyebonye nnyo myaka ebiri mu kkomera ate mukuba amasasi wana bwange tojajja kuyamba Segirinya wange ani gwe namulekera kubanga tebyayamba n'abaana bange abalala ate nyinamu n'abantu abalala bennyamba olwekyo nkoze ka vidiyo kano kwegayirira abo abakuba kannange mbegayiridde muntu ase